Mu mwaka gwa 2013, poliisi n'amagye bakola ekikwekweto mu bizinga bya buvuma gye basobola okununula abaana abato abawera abagambibwa okubeera nti bali bagenda kutwalibwa mu bikolwa eby'obuyeekera. Kyategeerekako nti bano bali basose kuwumulizibwako wano bafune okutendekebwa okutonotono oluvannyuma bayongereyo mu bibira bya Congo. Kino kyali kikolebwa abayeekera ba ADF. Omwaka oguwedde, NTV era yasobola okufuna akatambi akaali kalaga engeri ekibinja ky'abayeekera ba ADF gye baali batendekebwamu mu ggwanga lya Congo nga mwalimu n'abakyala n'abaana abato ddala. Amagye gaagwane ku budduukulu bw'emisumaali omwali musibirwa abo abakwatiddwa. Bino byonna bubadde nga bubonero okakasa nti ddala ekibinja kya ADF kye kiri, wabula okuttibwa kw'abantu mu bitundu bya Busoga ensangi zino omubadde omukulembeze w'eddiini, ssentebe w'eggombolola ye Buyinja, nga kw'otadde n'abapoliisi e Bugiri, bireeseewo okwebuuza oba abayeekera ba ADF beekwese mu Busoga. Tekibadde kyakwewunyisa okuba nti empulunguse za ADF ziri mu bitundu ebyo eby'e Bugiri, Namayingo ne Mayuge, kubanga abangi betubadde tufunyeeko abe mu kwekuusa ku operations za ADF. Bw'ogenda okubagoberera obulungi weesanga nti baba rekrutingira kuva mu area eyo mu area ezo mwe. Omuddumiizi w'amagye General Katumba Wamala ategezeza nga kati amagye bwe gali mu kukolera wamu ne poliisi mu kunoonyereza ku bayeekera bano wadde nga poliisi eri ku mwanjo. Tulowooza zino mpulungu sente ono si force eryawo nti egenda kuvaayo kulwana nga eyeetagisa amagye, naye nga tugezaako information gye tulina tugibawa ne tulaba nga tugattagatta. Oluvannyuma lw'ebikolwa by'obuyeekera okweyongera, poliisi etandika n'ebikwekweto mu bitundu by'eno mwekwatidde abantu abawera nga kwogasse n'okuzuula emmundu. Mu kaseera kano abayeekera ba ADF batebeerezebwa okubeera nga beekwese mu bibira bya Congo wamu n'abakulya jamiru mukulu. Soheil Mugabi, NTV, kusaawemu.